era n'abatumira nnyo era n'ayongera okubakubiriza okukwata amateeka ga gavumenti naddala okunaaba mu ngalo n'obutaliraanagana era n'abakubiriza nti nno ekiseera kino babeere nga balima mu mbiri omwo mwe batudde babeere nga balima okikozese bulungi okusobola okusimba emmere ebanaalya mu maaso nammwe mbagamba mugabanya omulimu guno mwewale okuyombera mu kkubo gutuuke ku bantu yennyini abaka baasobole abantu balina okufunamu kikemu nti aninayo muto wange ediini nenda ate sobola okufuna olutalo olumusa okuguza ebintusiimye nnyo tusiimidde eddala era tuwera nti baganda kabaka bwantuma bwentabaala bwempangula weewaawo era ssebwe tugenda kuddayo eri bannaffe tuweze olutabaalo.